simanyi lwaki nazaalibwa mu nsi eyitibwa Uganda. Muli bafu. Tuzenda kubakulembeze kudda waggulu muli bafu. Kuva kubakulembeze eri okudda wansi. Bannanga Abaganda baagera olugero. Okutambulako kulaba okudda kunyumya. Ne matuufu. Abantu abatambuddeko. Bwe mudda ne mutanyumiza bannamu abasigaleka nga basima toyi z'enkoma. Abasigaleka nga basindika ebigaali. Abasigaleka nga bakoma mu kyakusatu. Abasigaleka nga baluka mikeeka. Abasigaleka nga batembeyi. Abasigaleka nga bakuba buloka ne mutababuulira. Nga mwabaleka mu buwambe gwe nobeera obulungi nodda nobeepangirako nga tobabuulidde. Oba toyina kyolongedde ku nsi yo Uganda. Matuufu ngenda basiibula olwaleero. Njagala mukuŋŋaane mbasiibule. Nga temugenda kuddamu kuwulira kye bayita MC Norman. Senga kye ngenda okwogera tekikoma olwaleero. Ngenda kujja mbakube anaayagala onoosigalayo ng'oyagala musiki wange. Era njogera bye njogedde nga sibirumamu kuba tewali yandetamu eno struggle. Naye omuntu gwe mudiringa naye mumanyi Norman ono abeeyambulira n'azina n'ayogera temumanyi bwongo bwe nnina temumanyi emirimu gye nali nkozeeko mu nsi muno. Abasinga obungi mwabeerako nange nzala n'emyaka 20 ne mulooza mumanyi nnyo. Temumanyi kyovula nze mwenna mbavuma ne baga mulinga amazi. Because I know Ugandan people, you don't know I've dealt with the people them here. I know how security operates. I know how intelligence operates. I know how propaganda operates. I can make propaganda now. All of you quit Facebook and go back and you sleep home. Eno video njikola nga yesembayo. Senga byengendo okwogera tebiteekebwa mu nkola. Temuddamu kuwuliza ngenda kukola music wange. Ndabirira abaana bange. Nkungubagire mama wange. Nkole ebyange ndabire kitange ne baganda bange. Senga byengendo okwogera sibirumamu sina gwentya. Sagalo nyimize gwolyanye oli agomazigo ngenda babulira amazima. I don't care. Ne bonsanga tombuzanga tompanga ne lift ngenda babulira. I don't like nonsense. I don't like nonsense. We are laughing stock in the world. The country called Uganda. Twaina singers in Kenya, they were standing with us. They're no more standing with us. Twaina media houses, they were standing with us. They don't care anymore. Even there's no news you can make that can bring them to table. Let's rush and see what is happening. They don't. However much you can talk, media houses zagarao. Zatunulira abantu nga bajinga mujinga mmanyi mwine envunza mitwe ne mu magulu wansi ne mu mbalakaso. And you put a blame on Museveni to be an oppressor. You are oppressing yourselves. Oppression lies within us. Because we are nicopumps. We lack cooperation. We live in denial. We live in disunity. Because we are funawonga avimba ngaloza wanyo. Buli aita unga gamba banote bansumbuwa. Nga avimba. Nga yera evidenti buli waita wa ino kudde mabego gabe information olekengo zibuda amaso ngokoledde buli omwe kubo. Okukwe bayita okwagaliza buli omu. Now, video etandise. Mbabulya video yange eno senga nkera kumacha. Nenda be kintu nga kye kimu temugenda kuddamu kulaba MC Norman alwanyisa government ya Museveni. Museveni si yandisa, Museveni si yankuba obwavu, Museveni si yangana okumala okusoma, Museveni si yangulira engoyi. Museveni si mubanja.
naye abantu bendi nabo tulwanyisa omusajja balakinga unity agamazima mugakkirize. Listen to me. Nena soka mbabuli ebintu bino ndoketa ndiko basomesa. Nalindi nkolaganyeko na buli musirikale okuva ku ddala eritandikirwako. N'abaali bakoze ku bikolobero mu Uganda mbamanyi nga tebakwatibwa nga teri yali akitegedde babiine bikolobero byabwe. Era bali bulungi. Nali mbaddeko n'abakulu abasinga mu magye nga ndi mwana abwe mu nnyumba waka. Nali ndirinzeeko okuviira ddala ku OC station, OC CID mpaka ku OC prison. Nakola ebikolobero nembimanya nagagawala nabeera bulungi ne prison nagiwumula. Nali nkozeko ni international lawyers abaali bawolereza ku Jacob Zuma, Ramaphosa, Nelson Mandela nga nkola mu office emu nabo. Nali nkozeko mu court enkulu e Pretoria nga ndi mutafusi wa mu court. Omukyala akyasinza amanyi mu ggwanga lino mu EFF omuja Betty Diale yalina emyaka 18 nga mbeera naye mu office ke nga ayiga okukola obwa lawyer n'afuuka omulamuzi ne bamupromoting nga nembeera n'azaala abaana nga ndi naye. N'agaggawala n'agula nga ndi naye paka kati Betty Diale. I know the procedures. I know how propaganda works. I know how the law operates. I know how the states governs their own people. Kati mtujja wane tusirika amanyo temuloza nti okuba twogera nammwe tuliringa nammwe tuli basiru ebimu tubimanyi ne twegumya bwegumya ne tugamba tukibeeremu tuli banna Uganda n'abamu ne beeyawula. Tusandike video. Abamu kuba well wishers abaagala okujja lumbuye mu komera wamu n'emikwano gye n'aba abamu abeeyita balooya nga kwe kuli n'omukulu Zaake bali mu kibuga ekimanyibwa nga Turkey. Mu nsi emanyiddwa nga Turkey. Wabali Istanbul, I don't want to know because that is not my job to know. My job is to sensitize and mobilize the people and teach the people how to demand for our brother Freddy Kajubi Lumbuye ave mitawana jalimu. Nayenga bali busy online. They are fundraising, collecting the money to find ways how to pay the lawyers to proceed with the case. Omwana omuto muto waffe Pato avuddeyo na posting na kugamba temutawana kunganya sente zonna ffe tetunaga muntu yenna kunganya sente tunabakolawo mulimo gonna. So let me tell you something, I'm not stupid. Mwena nze ni muntu mukulu byenkola mbimanyi nze nina intelligence bikwata ku Lumbuye nasirise lwa Zaake kubeera Turkey. Pato bavudde ku live era bankubidde essimu akantu ako kajjeewo Pato kakoze simanyi gwakolera kajjeewo ne mugamba afisa laira te kajjeewo ne mugamba yo mwana ngamulungi ngamba kajjeewo yayogera nonsense ne mugamba laira ne mugamba na hate bachali ku fundraising ngamba genda live kat fundraising jiveko. Now that is what we call disunity. If you come live and start discrediting the lawyers who are collecting the money, it means that you lack disunity. You lack cooperation. Zaake against attacking nga ino kusinka no mane wa Pato amutuze wansi amumanye yani nga ino kusinka na ba coordinator. But never manye that we are working under Zaake. He came from Uganda to remove or to assist our brother. They call it cooperation, communication. Eche chukulaga nti Pato tamanyi Zaake kyaliko. Eche chukulaga Pato tamanyi baloya kye baliko. Eche chukulaga nti baloya tebamanyi Pato kyatambuza. Of which babadde balina okukwatagana ne noob coordinators within Turkey nga mwemuli ne Pato amanyi Lumbuye akola ne Lumbuye ne batula wansi. What is next? First of all, you are discrediting yourselves.
Pato has discredited Honorable Zake Nebaloya. Lawyers have discredited Pato. Nenga mazima agaliwa gagano kambabo hapa ulide. Tewali muntu yena. Yakoze ku passport. Kuletera Lumbuye manya malala. My friend, take what I'm telling you. Stop propaganda. Kubanga mulo zanti Museveni mubi. Now you are propaganding. Atenga mwe kuba je. Come on, people. Mwe kuba je. Muja kutiso mwana wabandi nga mugamba bili abantu babuleo na itemu. Come on. Temuloza tinzo kusirika timukola live mwogera nyo. I know what you don't know. Shut the fuck up and follow the procedures. Follow the procedures. There is no country where you can kidnap someone, okosa passport and ala furume. Lumbuye is already in the international media and the news. Freddy Kajubi Lumbuye. Toja musiba masko mfulu. Come, please, people, let me tell you. Bali bafunye propaganda. Okusobola okutta go bagenda okutta n'okuyisa bagala okuyisaawo. Bamusasanya ndio following that me tell say omusajja wa government minister mulamba asesena ngama nomani omwana oyo omulabi abadde live ne mugamba nakasoko kijje wecho. Ne mugamba nti bakubali fundraising na genda okolera live kati. Don't do that. Abasajja je bali abagala Lumbuye Kamala bali mu government abasikale je bali bakuguiding nti awo yogedde bubi. Toenza kujana ugamba we are not collecting money. Nga zakari kulaiva asonda sendo fude zako mubi. Zaka fude Pato mulimba. Pato bya yogera zake si byakola zake byakola Pato si bya yogera. Let's be united. Tetwaga twefule ba championi. Nzendi MOP sogera na Pato. Pato nzendi Pato sogera na zake. Please cooperate as Ugandans. Mutule wansi. Nabagambe temuda mukufulumya mawuli okwate mmanyi Lumbuye jali. Omuntu ayinza omanya Lumbuye jali zake muleka updating the nation there me tell say. Kati mwogera bino bajjo byayogera. Bagena muleta mukadeya kati bamutwala olwalero kati what about if enchatuka Uganda? What will you tell the people there? Senga abantu bagamba zake patatu ganyo kunganya sente. My little brother, what are you going to tell the people then? This unity yababisa kalulu temugenda kafuna. Gwe Bobby Terera muntebe yo wotudde kola byokola finish. I'm saying it loud and clear. There's no Ugandan who are going to demand a change. They'll keep on talking on social media bombo pusu wal papa meku nkoma chigwe. This unity. Kojo mugeza kubala live ali bwomu. Echoto chikubye chikuba koja. Koja kubye choto. Pataze akubye cha nomani akubye cha Pato. This unity, NRM, they're very cooperative, they're united. But Jakole Chintu, no chisanga nga yisima chogera. Same thing. Wake up, me people, them yatara se. Temumanyi propaganda. There's no country that can reject the asylum. For a man who's all over the media, social media, that is wanted by the dictator. Uganda made one mistake to publicize Fred Lumbuye in the newspaper that is unwanted. Politically. It's not a criminal, but politically. Take keberenga ambi. Techa asobala kuwayo Lumbuye. Don't fuck around and mess yourself. Propaganda wamutande musente ne kuma TV ni TV kwali kweni BS. Mba sobola muza enkola gana Uganda jaina ne take. There's that nonsense. Wano wali wabayekera bava Mozambique. Engeje jogera Portuguese na lintu dekona bamu Kote was the interpreter in Rustenburg. Beti yananga bajango kolo muli mugugu no manyi Portuguese. Nemugamba nena abisoba nanga jangu tubulido omuntu agera Portuguese bana basigadde tebaja kola. Bacha baba obutuze wano. Kubanga bakudda Mozambique bali battibwa. Wante balina bibogerako bali bagwira nga tebalina mpapula nga bera Rustenburg je bayite tabani. Tebalina mpapula. Baga mutuze bagena tutta. Twava dambuyekera tukola byaffe batunonya. Political whatever affiliations.
bafuna asylum seeker section 96 ne babasa abakazi baawano ne bafuna ID kati bakola mu mayini teri abanoonya eri tebaddayo na wano tebavaawo. So how can you wake up in the morning and you tell people them that mba rejecting the asylum seeker? Who's that one? Ngazaka kugamba we got a human rights lawyer ate kugamba they rejected asylum. They reject the asylum, still you can appeal in the high court. It does not matter Turkey is corrupt, it does not matter what. Tari agenda kuza lumbuye Uganda tebakulya sente. Webereremo. Temutandika kuona na bintu. Mujja kusoma na wabendi nga muzunga. Oba mulinga be basudde mu buchupa. Mujja gena mu sagala tukose luzungu lungi nabagamba I hate theory knowledge. Thinking knowledge. Zake has addressed the nation. Take minister gundi ambassador yakugambye no musajja bamukutte kituufu ambassador wa Take ngagamba mwadanku nyingi kituufu zake nakugamba jali zake nakugamba tufunye lawyer or human rights organizations we are in process okusecuringa deportation yani. Now if you come out and address the people them, it means that you are against each other. Disunity in the people of Uganda. Chechibale mesezo kujayo buwanguzi bachagulanyi. Chechibale mesezo kujayo buwanguzi bwamwe. Kubanga buli omwe ayagala okubeera mayinja. Gobuza abayimbi be Kampala bonna benatandika nabo ku myaka 14 okuyimba ebidongo. Mbuzayo omu amanyi mu Uganda baga nti ayo gayi tumanyi nga nomani. Nze wembeera sagala mayinja mba nsirise. Kamilioni yo kaye muntu ampa mayinja ndio yanjigiriza okuyimba yampa microphone. Ye kaka milioni achoga ne ku radio achoga nti nomani yamfula chendi. Pose ne chance vividi. Nenze ntano chogera mu bantu. Sagala mayinja chovula tuwangadde mu nsi. Tovimba. Sogera ku Pato mulekera obusirusiru mutoko to I don't talk to Pato. Pato nze I'm addressing the people of Uganda. I'm not addressing a Pato, I'm not addressing anyone. I might mention the names, but I'm addressing all of you because you'll be doing the very same mistake tomorrow morning. I'm not hiding from anybody. Not even Zake. Since kugambu Zake sijamuogerako. Oba you know kusinkana close members ababadene rumbu, your friends. Friend them. Sit down with them, address them that please guys. Nchimanyi muliku page ya rumbu yemba tegeera mbagala nyo na yete muddamu ku distributing amawulire musoka mutulekete kwa gane lawyer. Nabagambye buli temwogera the government listens to your information and realize that you lack information. Neba sobola kola kyebagadde. Baba teka muka propaganda katono nnyo. Zeno matonza kunjija wano ngwatadde mu bitambula bya mubiru James. Toyinza. South Africa alibera corrupt. Toyinza kuntwalanga siri manyaga passport yange. Toyinza kunfulumya. Bowango ontwalanga misango. You cannot take me from this country. Nga toyina passport yange ntufu. Nga sijikute mu ngalo. If I'm a legal immigrant, then I should go to Home Affairs South Africa to charge me a case of overstaying in this country. Nino gende rindera nkole obusiwa myezi mukaga. Baloko basalewo kundipotinga yes or no. Sengalumbuye bamukwate saa munana nga tetumanyi yali badali Uganda. No labo mukwata netumanya. Lumbuye is a public figure right now all over the medias. There is no country that can be stupid to negotiate with Uganda kubanga bakulimba limba mbayine endagano mbwaliyo bintu yatake Museveni byayino bawa baja mtu wale Uganda bambo puswall mukose ku bwongo thinking knowledge. Mujja kuti so mwana ngo nayogera kino lyayogera kino nayogera kino disunity. How Museveni we bakubira ntabeka mo chabakiriza tulumba olugudo. Ono oweka wempe na kubira bali nto wayi wali obusajja buteze bwine mundu. Lack of cooperation. Lack of cooperation. Abasajja balina passport mukulu Pato muto wange. Abasajja balina passport je balese ekitegeeza gomanyi lumbuye wali. Ekitegeeza oyogera nabo. Yes. Nze noma nsikimanyi ekitegeeza oyogera nabo. Ngatenze njogera n'abasajja bali bawa lumbuye information. Abamu besimanyi no mumumanyi.
Nakugamba ekyo kifu. Kino kifu. Temukyogera. Buli kyoleta, the government can take advantage of it. Nabagambye nayagadde nnyo Zaake. Honorable Nkumuwada nyingi simemu nku nyingi. They don't just post baganyi byokupostinga because they look at the information, they look at the proceedings. Tebafunamu ekyokukola. Mbagambye NRM bloggers, NRM supporters, they're very organized. Ono bagamba nti Bobby yakwata omukazi okisanga wani? Wayisima, okisanga wa Bajjo, okisanga wa Kibaka Kato, ekyo kyebogerako olunaku lulamba. Tebagamba ate Bobby omuyimbi baga Bobby yakuta omukazi ekyo kyebasibako the holiday. Abasajja bakugamba nti Zaake ye mwogezi. Tugenda kusonda sente za Lumbuye. Ona akugambye temusonda sente yonna. Tetunaba kukiriziganya gwe nani? Abantu bagambe ne Zaake mukubire simu nti muze tosonda sente na kukiriziganya. You are discrediting one another. It's called disunity within the people then. Nzenoma ni benko alive no gende eri no jikuba. Ate obero nzalawa. Obanga atali nafi. People are trusting Honorable Zaake right now as a final man to address the nation. So if he's trying to mobilize and sensitize and fundraise to secure our brother, you as an individual, you come out to address the nation and you tell the people that it's a lie. We are not yet ready. We have not yet decided. It means Zaake is trying to collect money from the people then. Where have you got the information that people have already organized the passport? You don't need to go to Uganda to organize a passport. A passport can be organized within the country because there is an embassy of Uganda. The embassy has empty booklets where they can just put your photo and your name. But remember, Lumbuye has fingerprints in Turkey. Turkey confirmed that they charged Lumbuye crimes of overstaying the country. Did he go to court for overstaying in the country? Did he receive any trial in Turkey? He can't just, look up wise them. People them. Let's be honest. You are addressing millions of Ugandans, 45 million people there. They want to know what is happening with Lumbuye. The government knows what is happening. You don't know what is happening, but you are just addressing people there. We have brothers and sisters listening to you. Anything you say, the government takes advantage of it. It's better you remain silent to protect yourself from accusations. People might turn against you because you said something that they've realized that it hasn't happened or it hasn't been so. Lack of communication, cooperation, unity. You cannot remove a dictator, people in South Africa united. Free Jacob Zuma, they'll ban the whole city, they'll ban the whole country because they cooperate, they communicate, they understand each other, and they believe in one another. That is the spirit of the African people, which is lacking within the people of Uganda. The only way to demand Fred Lumbuye is to encourage, to mobilize, to motivate
motivate the people, advise the people. Go on Twitter. Don't write many things. Use the hashtag FreeRumbuye and then put Take. We are aware that you kidnapped our brother, our political analyst, our political activist, our political brother, whatsoever. Please, we demand. Then take a call at human rights, UHR, what, at this and that and that and that. Simple like that. The world has used Twitter to mobilize and sensitize and demand. Win battles. Stop wars. Remove dictators. Fundraising via social media. If you go into a good use of it. The government cannot come out and announce Kakatukoze passport MPia, we are going to deport him or Manyaga Gundi. How? Ngoma Zake has not yet posted about it. Let Zake come out and post about it, then it's okay. But don't mislead the people, my little brother. Please try to understand that the people are very frustrated, are depressed. Their brothers and sisters, fathers and mothers, friends, who are still demanding the whereabouts of our brother Rumbuye. If you address them in the way that you are giving them a legitimized information, genuine information. However much we hate Museveni, however much we hate NRM, they have not said that they're going to organize new passports or new names for Lumbuye Fred. Lumbuye Fred is known as Lumbuye Fred in Turkey. And the government of Turkey, they are aware that in their custody, they have a man from Uganda, a political activist who's wanted by Uganda. It's not something easy that Uganda will come with a different passport to come and deport the man. Wanchawa. I speak my mind. Zanabaga sina musango gwa Bubbi munsi. Obubbi bwe nina mpozi ngane myaka 14 na 15 na bango bumyu ngambwagala nnyo. Oli ampe galiye ninga nenjisinga mu matatu. Oli ampo mutundira obutanda bw'abaana nembutunda ne mwako bitano balukaaga endala nenzirya bwe bwito obugezigezi obwo mwito Bubbi bwe bugezigezi. People in Turkey should be united. Ugandans in Turkey should be cooperative so that they can release the very same information that people need to know. Zake ba fulumya atikeno nga nawe mgana nge pato fulumyeno. Pato ba fulumyeno nga nawe waleta ko bulalo fulumyeno. Because we are not all in the same country. But we are all in the same cause. Mweberere mu. Toyinza kugamba abantu ndi fundraising tetujikiriziganyizaako teriyo. Nga omusajja w'ekitiibwa Zaake bamutimbye nti agenda bera ku fundraising. Kitegeeza Zaake agenze kukola ssente. Akantako Zaake bakalaba ayinza okukyawa n'okufa obufino bulamu bwe. Ate nga oli mutuufu nnyo, toli mukyamu kyogera. They failed to communicate with you. They distanced themselves. They're busy distancing themselves from you. Kubanga ba mulimu baloya, mulimu bani. No. We are all equal no matter how much money you have. Our richness is life. It's not about material things. We should respect, love one another. It doesn't matter how old are you, how rich you are. Your richness is just in material things that can get finished tomorrow.
kakati zaka agenda kuvaya kugambe nti we have proceeded on to submit our application to the court of law. Our lawyer is a Turkish lawyer. We have spoken to him, and then he has advised that we need to make sure that we put the money together, $2,000 and must be in place, and at least we have given him a deposit, and we hope to hear from him tomorrow. Lumbuye Fred is safe, is in the hands of the police. That is it. Kakati gwa wababa dage no kuba live okugamba nti enchaba mutwala bamuletede passport endala ate zaka abera akukubye nenga zemba advisinga nti buli information gyokozesa government egitunulamu government yegwa omuntu bayina abantu abasoma bayina abantu abamanyi propaganda bayina abantu abasobola okusiriwaza nze nomani nagwe nyinza okubira kati simu ne mugamba Lumbuye afudde oja nomani ne mala nchogero okisanga ensi yonna wallahi ne tata wa Lumbuye akaba nga nomani ze nchogedde ne kati watyanga zaka afudde na agamba nomani mulalu. How will you trust me again? We need to communicate. Zaka na ngamba nomani Lumbuye afudde nange ne doka nchogera kubanga yalyeri ne watene nchogera nti Lumbuye afudde zake na kila nagamba bana nomani mulalu oyo mwana anywa omwenge anywe njayi anywe nchwiri. How will I look at you? Toina ngejogama nti kati waloge tufunye balese passport mubagalo mutwalira bani aba bagirese abakubulide ali badagama nti Lumbuye ali ku police ya wali bayitawo gokyalya chamira ku street bagita nakinga bovako boti short left bayitawo bombo kirat kata walo station bagita 172 wali simple like that. Now linga tasoda kubulya Lumbuye wali naga balese passport bakoze bati propaganda nkunyonyode teri muntu nsigwe ekimange muchimira mumanya malala ngato muntu already in the international medias. Lumbuye bagenda mwamba zakakokolo take teso achikabe teri techali mafia wataka ina Lumbuye polisi yatake ina Lumbuye techali mafia muina senga mafia ya muina senga Lumbuye ali munsozi bamukumide munsozi nga ne police egamba we are still searching for him. Government yatake eri kubunkenke just because they have not yet responded to you temutegera kiriwo bali kubunkenke bebuza banango no gayi chichi nga munene. What is happening with this guy? Because it's already publicized. It's all over the news that the man is wanted by a dictator. And Uganda has a very bad reputation of violating human rights, murder and torture, killing the opposition supporters and the political leaders of the opposition. There's no one who's going to bring with the what? With the mask. Putting someone on the plane because the mafia is like they put Fred Kajubi Lumbuye all over the news. Eh? Political activists in UK that tweeting about Lumbuye. In America they talk about Lumbuye. Newspapers Lumbuye. Then you bring a passport of Nomani Mutebi. You are taking Nomani Gocharia. You are taking Lumbuye to Uganda. Are you taking peanuts? Are you going to pack stumpies of cigarettes? Let's be realistic. We should be able to call A, not AB. If it's B, it's B. If you are told something by someone, don't get emotional. Don't get angry. Sit back and revise yourself. You will come to realize that indeed you are wrong. But being wrong, we are not blaming you. We are advising you. Whoever it is.
Sigendi Pata akoze bubi. Wabula nze mblaminga Pato ne group ya Honorable Zake for having disunity. Pata alikubirala nnyo. Taina nkolagana na Zake. Ne Zake alikubirala nnyo. Tamanyi nti Pata agenda live. Kuba Zake kyamutute kunalumbuye. Ate muto wange Pato mwera likirivu nnyo kubalumbuye muganda we mukwano gwe best friend. Kakati if these people are not communicating with him alabanga bamusudde mulabanga maziwa alala. Yaba by information jafunye. Do you understand? Pato's not wrong. But we are correcting him. That's why when you are arrested, you always have options. It's either you remain silent because anything you say might or can be used against you at any time, at any day. It's either you make a statement with the investigations officer, or you make a statement with your lawyer, or you give the statement in the court of law. Simple like that. Dr. Malinga, big up on yourself. Do you understand? Let's be realistic. You cannot be contradicting yourselves and you think that you can fight the dictator's propaganda. We should stick to one thing. Nabagambia, when I come live, I come to educate. I don't come here to provide you news about our brother. Until when I've received a statement from Honorable Zake and the lawyer who's behind the case. Without a lawyer, without Mwadan Kunyinji, without Honorable Zake, I will not provide you, I will not and I will never provide you any information concerning Fred Lumbuye Kajubi. Only if the state operators in Uganda, one of them has provided me with some little bit of information from those I trust. Cooperate. You must communicate. Zembabuli dobuli obuzibu obuliwo. Sino sichirumamu. Pata akola omulimu munene ne bazake bamusudde. Kuba Pata abadde alina okubeera one of the speakers on that Zoom whatsoever, Zoom fundraising. Yes, he has done a great job. He's a young man who's been moving up and down. Nino Wongo. If indeed oyagaliza Lumbuye okuvayo ngatotegera byenjogera gendo labe post ya Pato olabe ne Honorable Zake kyebakola. They are fundraising money and Pato says no, don't give out the money. The Honorable to a lawyer. There is a woman who she's a lawyer. There is a woman who has said on the fundraising meeting, on Zoom meeting, that I've spoken to the lawyer. The lawyer wants, is it 20K or 20, I don't know, 20,000 US dollars or 15,000 US dollars, something like that. And because we have someone who is going to pay for us 10K, so we need to fundraise and get the balance. And the lawyer said this and that and that and that. And then we, brothers, we come out, we say, no, don't give out any money. We are not ready to fundraise. I'm not against Pato.
Don't say, but has done nothing to me. He's not a bad guy. I'm addressing anybody, even Honorable Zake. That's why I said, Zake, ye distant in the chi, omwana abera ne rumbuye, omwana ayari badina yagalo kubera mu kintu, asobola kuyamba muganda we, amanya funa information. Na ye bamwe distant in the bo bali mbirala, ne hotel je bali chazimanyi Arabika. It's a painful situation of whereby is not involved in that kind of a situation. Muntegera. Oli aina page ya lumbuye. Oli muganda yabadde batesa just sawa mekantinya. I'm coming tomorrow. Okay, come today. Bakolagana. Mana mutatambudo musana gumo ochezale. Semirimu jazunze. Ategwe muze. Mukwatagane baloya. He doesn't know nothing. He also needs information to provide to the people. But the man is excluded. I'm being honest to you. Zeni Musajali very intelligent. And I'm not afraid to deliver my message, my opinions to each and everybody. You love me, don't love me, go fuck yourself. Tadi to be bademu. Bobi ya jawan. Ngaba agalo kuba sente. Babuza Bobi aluwa. Bobi ambuza kusimu oluwa. Bano bangamba te Bobi agenza ku TV. Ate agenze eno. Bamaliriza byekubye messages fuluma mwabba sente senga nali musenga baga no man ya basente. They are fighting one another now. I was not there. You know what I'm talking about? Hypocrisy, disunity, rumor mongering, self-hate within the people from Uganda. You cannot remove a dictator. Until when you learn to communicate. Until when you learn to cooperate. Until when you learn to keep secrets. Until when you learn to listen to your leaders. It's not an easy road. It's getting harder and harder every day. It's not an easy road. I'm telling you. Bobi ayinza okugenda ettake. Abantu abakuba live every day ne bataba VIP tag. Nabagamba nti kakati Bobi tayagala abantu bangi abadde alonzemu abantu musanvu nga ne Bobi tayina kyamanyi. Self-hate. Bekube nkokola one by one. I'm telling you, you cannot fight a war like that. When Museveni went to war, I know everything about the war. Museveni never discriminated nobody, never undermined nobody. He fought with them. Until the day they conquered and started sharing what they're sharing. Those who were eliminated, they never listened to him. He was so afraid of them. Because of his greediness. We are in one cause. Mwenjagala mungambe ntino mani yazena tugamba lumbuye mulwadde nnyo. Mungambo bana babulidde ke nze lumbuye manyi jali. Simanyi. But the only information I receive is that Rumbuye is safe. That is the only thing that I can tell you is safe. I cannot tell you about the lawyer until when Honorable Zaka has given me the information or when he has posted the information. I don't know. I am excluded because I'm not there. Do you understand? Nze manyi chiri kupato. I know. This is my small child, my small boy. I know. Manye chiriwo. Lack of communication.
atenga patali close nnyo nani ne Lumbuye. Patai no kubera ngali updated. Lumbuye safe togede ne lawyer wuno tukolebwe tuti this and that and that and that. Amanye. But for security purposes, Honorable Zake cannot go around updating people them. Afadhali akubira Bobby na amuganti president na information jenina. Atene Zake taina mutawana. The coordinators in Take are very jealous to introduce Pato. Gugamba zako msajja wuno. But you know kubanga to updating because anytime from now he'll be going live on Facebook to address the nation. Goza Bobby wajawa no nesimula batechinuma. Soka nebuza yi. Bobby na jana tankubira kataga nomani wanga aluwa. Nalo kuba ndi muntu mukulu tebichanja ne waliyo olinga bimulya. Bobby tanda bati. Bamugambye eki. Yajja wano ne bankubaka amawulire mbuno nabuse airport nengwa mu banga nenkuba sama se police nengo bange nonya ngenda kutta Bobby Wine. Because they knew I was going to mention the amount of money that they took from the people them here tell us. Ebyo mbimanyi byonna nasirika. Sina gwentia nebo jango ine nyonde yenkana bwenda. Nse no money ganja no me I'm very easy people. Nze ne muntu ali very easy nyombaleka mwena nembaleka ne mukola bye mukola mutimbalaba. Ndi easy lemba ntambula nenkana nga kati gwenti ndi mafia ndi mubi. Byonna mbiraba nembireka. So Ugandans, you must unite if you want to demand the victory. Muja nabagambye mugenda kudeno banange passport hakati bamutwala ngomusajja ali kunyonyi kubanga kiriba ikisizawo ne kibagira kityamatu. Nabagambye Uganda does not owe us anything. Museveni does not owe us Lumbuye. Turkey owes us Lumbuye. And Turkey will keep on demanding on Twitter. Turkey will come out and address the world. Muli bafu. Nze bobba sente y'omuntu njija ku live n'enkyogera nti wabba sente. Sina gwentya. Era nkugambira ozaayo sente z'omukazi bwati z'abanja, omukazi yankubidde essimu, wamujjako sente, ndogenda kukola bino zimuddize. Kubanga bw'ojjako omuntu omusu sente ne zibula ne zitatuuka gye zirina okugenda. Omuntu oyo ate aba atwonoona ffenna. Abantu bangi balekerawo okufundraisingira people power because baggyibwako sente mu bumenyi bw'amateeka. Mubulimba mubukusa. Kakato na kugambe the lawyer said she has talked to him over the phone. Gwatengo gamba temukollectinga sente obera wekubye je. Gogamba ona lebo zaka inzo kizo mutimba kukuzumu ebyekisirusiru nti agena kufundraising sente. Zake is not a poor boy. Tata wa zaka ina sente, zake yekolera mu parliament afuna sente. There's no need zako kulinye nyinyi. Mulaba government ekola propaganda nti zake against official duties. Mulaba buli chimba chikuba. Zendi muntu wa mazima nyeri buli omu. Sikumpana gwanjagala leka anjagala atanjagala lekayo. Setaga banjagala nze mukazi wange anjagala n'owokubiri anjagala n'abaana bange banjagala buli omu anjagala banjagala baganda be banjaga kyekyo. Boyita Museveni omubi nga si mubi nga nkugamba nedda awo ffe babi. Bogamba nti gundi NRM mumbi wanga nedda awo goyo noonyeewo.
NRM ekosa propaganda tunafe tudem propaganda abetuzanye batusebagala abantu tamanyi kazanyo tomanyi propaganda gwe bakozesa what you have to do is to fight their propaganda ng'olwanyisa mazima okuba propaganda waabwe kyova alumbu yabakubye ne batukana omonoonya ne singa ali azanyira mu propaganda waabwe singa baligambye oyo mumuleketa ina mutawana mumuveeko Honorable Zake erinnya lye libadde ku fundraising Zoom meeting amanya g'abalooya gabaddeko tebayinza kukola Zoom meeting nga ya kisiru wabula mbagambye nti Pato bamufudde bisaati ekyo ekintu kibi nnyo okufuula omuntu ebisaati kitegeeza ne bwe tuba twambadde engula bamugenda basosola mugenda ne muzika emirambo nga mwagala entebe bwe mwala okutuuka mu ntebe ne mulekerawo okuzika abafu muweereza mabaluwa nali mbirabyeko nze nina gwe nti okukyogera I'm being honest bagambe walukagaji azika nga akyasobola okugendayo kati ali busy alina okutuukiza emirimu gy'abantu gye bamutuma gwe ofuna ssente oba kyakkiriza enkuba ekutonyeko lwaki oba togula emmotoka lwaki oba toyita Uber lwaki oba togula ambulera sikolerera kunjagala nabagamba nze Norman nina erinnya ne bolibuuzani nti nombaga Norman tumumanyi eryange salikolera ku Facebook nakuba ebidongo from 12 years nga ndina Afrigo band ku stage nga muli bana matobu yonka nga ne banyamwe basasula okulaba nga nze ndi VIP nabera ko ne feel time ngo masoma mawuli ngo mwawulirako nga ndi naye muita daddy nga yangulire empuuta kabalagala ba Fred Chigozi Paulo Serumaga bande Paulo Kafero. So I don't need anything in life. All I need is happiness. I want to see everybody happy. Njagala nnyo buli omayigire ku manne tweyigire ko kyova mbavuma mupama kunkoma. Osango no sima kutoye nungi no jizimba nga Norman ayogedde kuzenkoma. Kuba toyagala nkyale wamwe nga mupama kunkoma. Osango no gula tissue lwe najje wamwe no je bikokoma mu nyumba kubanga nayogera ku nkubikokoma. Senga Bobby oba Canada senga Edi Mutwe azukuka kumacha nagamba tusondera nuwa Mutwe sente za nyumba emitwala 27 nze ne postinga ne mbaga bana ebyokusondera nuwa Mutwe mbiveko tetunamanya agenda kukwata sente zino Edi Mutwe mba muyiso mubbi mba muyiso muyaye mba muyiso mufere mba muswaziza mu bantu mba ndazo butakwatagana so nga te Edi Mutwe ali badanga nti Norman mwana nuwa Mutwe etagasereze nyumba tumuyambe bukyali omukunganyize ku sente mwana tumubererewo omwana walumbuye bwe yafa teyakola ko live yakufa yagamba nze Norman kunganyiza omwana nge sente ngambire n'abantu bagende banzikireko takola ngako ku live yakigamba nze ku simu omwana wange afudde iya engecho sobola okukola ngena kuwa ne namba y'essimu kubateeka nemba wane namba y'essimu yagimpa bwetu tyo bwetukola Pato talina buzibu mbabulidde obuzibu buva mu disunity omuntu nga ali mu struggle yatekayo face ye ngakera kumacha nayogerere gwanga Uganda Museveni namunoonya oba ino mulaba mako obuntu nti mukulu Pato yani abadde ku page ya lumbuye yono muzeyi kyetuteseza tufunye balooya twagala ensonga zino tuzikuume nga za kyama bwe batuwa tutugambye genda live kubako cha dressinga
toyogera kulumbuye olw'ensonga for security purposes. These people are monitoring our movements and our proceedings. Muntegera oyina chukora mubere ba mazima nze nakubira coordinator wano Kamya ne mugamba Bobby agenze take naye wajja wano sigena kujja banonya kumpa VIP yange mujiwandike ate kakati amanyi muzeyi nabatulira. I don't keep quiet. Ensite ja kumanya kye weetaaga nga weekwekerera yogera amazima. Nabagamba sinoonya muntu atenze sigenda mu strike kubanga abo nabagenda mu strike. There is no prime target. I am the prime target. Abo bona maziwa alala bagenda mu strike bakola byabwe nze ayogera gwe nabogera n'oube mikono mu 7 dina kya kwagaza ayagala nza amogerera obubi kakata atontwale mu bantu nkubekerere era nagendayo ne bakimanyi nti nagendayo na bugumu nagenda na security ninga lwaki ntamanya security gwa posting abantu balina kye bakwagaza bakakwata bameka bagala gwayogera gwa baleme sentebe bagala Bobby zinabagamba nze sekwekerera muntu jimagala okulimbira abantu mubere bulungi nze nomani babuli amazima kanfo obwavu gwe kyoyagala okwogera ofune following nze nkyogera bwogezi omuntu ategeere nze nkugamba nti wano nazina entulubiru na wali nazina entulubiru wano nazala wano nazala nkikubuulya because you must know tekimbonyabonya mu nsi be bana be nagenda nzaalazaala nawe okimanyi nti okuzaalazaala kibi. Oli wakubuza omutwalo wagujja mugambe nagenda mu kirombe n'ensima amataffaali saagala omulimbe limbe nagenda ke London yewe natuke London nafuna omulimu awo mu Security London waliwo organization emu yali abazungu. I used to earn about 7.5 pounds wepanga wali okuba bloka mu kirombe yogera nti nali nsima bloka mu kirombe jukira twafuna kaddiruko gene Somalia ne tubba noli bakamuletera akafunemu nenga nze mbabulidde pato si mukyamu naye pata ina obuzibu is not informed. Ate drone zo zisindika information mumanyi nti bayinza okuwa Nubian Li information najimpa nga tategedde mu butanwa nga nfu najimpa mu kutya okungi nange obutaginonyerezaako kasina gwe communicating naye nengenda njigaba mu bukyamu negende tusanyawo fenna ekyo mukimanyi nenga bamakinga sure nti omuntu awa Nubian Li information ali genuine muntu wa Nubian Li bakwata Papa Sidi ne bakwata Wizo Manizo na kubira Nubian Li namga mwana kankubire ko loka meeting ketubadde mu kabayimbi wasale naye walwa akasirikala akatubidde ko lumbuye bamuleta lere ekiro naye bamusibye mu kikutiya bamutusa lere ekiro Nubian najimpa mu butanwa kubanga ajimuwadde muntu ali close ke katiba ke bazanya tuvanti lumbuye bamumanya kubanga basindika abantu abali close kati patoto munenya tuina mutereza ta autokubawo jajja lekerawo zake lekerawo mwadanku nyingi muntegede
mwebereremu Chevanze nomani nava ku fundraising mumulabye njitadde wano ku page yange mbade so copyinga link ninjiteekayo mwenane mujiraba ngani ebe sibiteekayo paka when they have contacted me nabanga to why ka posta kaka no gwani akampa ndinze gunne gundi ndi wano tule naona labo zake tubadituke ngarange ngateekayo tompa bya se fundraising to malaga ampanze nabibuka uvuka ali wano wa America ngayagala ba MP ka wempi bamuyitangani oyo nga ayagala kuvuganya segirinya yanchawo omwana aliyeyo tax mayo wa Dubai na nkubira akati naguze tiketi atono ne mwa tikeseriza tiketi ate yanzibye wololo nembuza to omwana mu boatya oline muteka ku pressure kwa kananga tiketi ajiguze bamuyitanga Musa Show yukubaita Musa Show atoka kananga Musa cha yenze foto kuchawa akana akamogerera kubanga zakana kambulya mazima eroka kananga Musa kiriza center azina foto kungata mukulu noma ne mwana yote yategere kitwa mugambe ate ya cha wanzi. That's a idiotic brains of the Ugandans. Ola ngambi wa muba sente mu America nkwatulide lwacho nyigira ngamanti noma ni mwana omuntu oyo naye banange nedda twamujja ko mbulira mu katono nchitegere nze mwana struggle sifunanga echi 10 nechi siche gomba you cannot give me money nze noma nisibera ona sente mbera ona bulamu bwa katonda bwe yampa nabaga omuntu yampa ko sente $8 amugulira nko konzungu nakati munonya nzimuwe because I've got money okumuwa $800 simu manyi naita manyi ne simu najibu naita taina simu obaba amusiba mu byakape simanyi oye kaira mpade era mpade ku sente omukyala ali kunandaba yampa yondo ngaje sibono one man no omukyala omulali mu America yanguliranga nanga manywayo ku mwenge nyo kusigala nampa $5 $3 nganze nga siza kyagulanyi siza kumulimba lima mu kyagulanya gena gula mundu siza kumulimba lima mu kyagulanya gena gula combat za maje sikumulimba lima mbu ebyo sibikola era siberanga ko mu meeting ya people power yonna mu nsimu nge kunganya sente wa South Africa ebyo nabigana sigena mu fundraising sibera mu chi because I know Ugandans are hypocrites. Omuntu ayitibwa muganda nga yogali mi Uganda, those are the majority in this struggle. They lack communication. They lack unity. We are lacking self-love. Gwambulia bloga wa NRM akola live fa. No ankubadde babagoba basobola se posting ne ziberayo. Ne bagamba noma ni jintereyo gundi jintereyo. Ne bazimuterayo bameka bolaba. Era bosanga isima mbagambe kyayogerako bajjo kyabera yogerako akibaka kato kyabera yogerako buli omu kyaberako mwaya ukana buli omaya gala following ka page kajula abantu ka page kajule nabagamba tali mu na Uganda anza kola sente ku Facebook tepakulyanga sente. That brain is not there. Tali mu na Uganda nabagamba mu na Uganda gwe nakalaba amanyo kuyiya sente epasi ku social media okubiri kati palaso ya mwega seko abamanyo kuyiya sente ku social media mpozi neti champamire ngenda baterayo abagala okutesa buli omu oyinza okumpa bula musigana ngana jaga abantu aba batano ne kasoke njogera ekigambo kino ngamaliriza ensonga zalumbuye muzirekere honorable zake muzirekere baloya. Don't update the nation when you don't know anything. Ensonga zalumbuye muzirekere honorable zake muzirekere muwadanku nyingi muzirekere zake baloya bali nabo abasigadde tukirize tuli babisati fena tulize information wabula sengo ofuna ka information nga kale very crucial nyo oyinza okujja n'okatangazaamu
nenjagala tuwere organized sagala muntu yenna kabere ko jo mugezi ngo joyogera kulumbuye toli take tolina kyomanyi njagala ojengo okuba ebiri ku TV za Uganda kati ebitambula kuba lumbuye gwe mulimu gwe gwabadde akola kati we must repress him okwaddressing abantu. That is propaganda, that is wrong, it is a lie. Kati eri honorable zake nga atwapudatinga lumbuye agenda mu kooti lumbuye kino mwada kunyingi kino awo tujja kuba tulina information je tuwa abantu. Gwe nansubuga Fred Rongama bwate nange ndi Muganda baga Muganda takola nsobi. Why? Bwembera Muganda anti abaganda bakola nsobi. Oli mulalwani ata Mutesa. Nacho tuchogerako. Tali ye kampata chakala yali mucholi yali mumaga munyarwanda ata Mutesa. Ebe sibikola nze. Sekubira. Abaganda tuli babi. Tuyine enkwe, twegeya, twewalana, twagala nnyo kuyitawo ne tuvimba ne twelabira bannaffe. Ekyo kidamu. Tuli bankwe, tuli babi nnyo, tuli balimba, tuli bakumpanya, tuli babi, tuli balyake. Abaganda ebatunde ettaka lya Buganda baliguza Abanyarwanda. Bomba pursuits. Interesse. Ana yekera Bobby. Ana gemo Munyarwanda yekera Bobby. Ana kugemo Munyankola yekera Bobby. Ana kugemo Musoga yekera Bobby. Ana kugemo ndo Muchoda yekera Bobby. Ana le mesiza Bobby Entebbe. Baganda. The Baganda people them ya tell us. Abaganda muli babbi muli bankwe omuganda akola radio station na employing omunyankole kubanga atya muganda munne omunyankole akola edduka nateka munyankole munne omunyarwanda akola radio nateka ko banyarwanda banne abaganda mukola radio ne muleta abantu bebbali omuganda akola farm nateka ko omunyarwanda alundente ngomwana wo muganda munne ali wali abaganda muwa family za mu butwa bafemu gene mu betaka ne mugenda ku malalo ne muzika yettaka musobola okutwala ebyo bugagga ne muteka yeddagala malalo mugenda kubasa abaganda mutwale eddagala egganda ku malalo mugene mu bba amataka temwagala muzimu gudde gogere abaganda tewali munyarwanda aganje Bobby kutula mu ntebe tewali munyankole Abaganda people them ya terese beba siri waza abaganda okulwanirira obuwanguzi bwabwe ne babagamba mufokasige ku Bwakabaka pursuits ya terese ani gwente wano bagamba za mazima muloza sibira bolo kubyogera bakugambi wali omunyankola no nyalumbuye bakwa wali omunyarwanda yagezo kwata lumbuye abaganda beba kibaddemu era baganda what are you talking about? Mboli muganda tayogera boto bumbavu nzefira ku mazima. Muntawe nagera nempasa Abanyarwanda bendi bankoya aba South Africa. Mubere ku mazima. Gozo mukulembeze wa metabimanyi. Bobby yayimba luyimba kino nga yeko kolo mwale ya mulimba limba. Mana yeye anchawa ene na mwalacho. Yayimba cho mwala wo mugundi ali. Na musanga sime kuchinga ali nyimba manye bongo bwesibye kati yani Bobby yayimba nagera nafuna Bobby azadda abana ali mbufumbo tamwe kokkolanga kayimba chako yayimba na yene wanchawa kadali kayimba chako mkanjukize manyo kama buli mboze ntufu. I don't know the numbers, I'm talking in general. Mugabo obutwa ne mutta abantu mutta babikabya mwe ekyo tekiri mu Banyarwanda tekiri mu Banyankole. I've been with them, I know them, I know they are bad and good. Mwe mulemesiza Kyagulanyi Ntebe abaganda bedire mamba nvubu ngonge era abaganda bakola propaganda kakati Kyagulanyi atimbyeyo lumbuye abadenga mwagira okulumba Buganda bwaffe etegeza activist abadenga mwagira Mwamba dinsireko yeyita kisi Muganda mumuja muyita sima mu Tanzania mochi Muganda si akugamba ndi lumbuye is not activist
si muganda munamwe wala byako munyarwanda kana mulumbi is not an activist ama we balinyo speciosa wanchawa nanani namenga ninenya na speciosa ali muchi sipe wanchawa nafuna babi muganda go musingo okulima go musingo okuyonja wako kunaza abana muganda agwana kuwasa mulugwala omulugwala na waso muganda omucholi agwana kuwasa munyoro omunyoro na waso omucholi intermarriages cyo abana basajja bali bagezi Tichitegezo lokubanga nzadde abana lutungambe konti abana bange bamalaye. Era bono nga mati mwala omama nga yenda nyonja kantu wayenzo yo mwana yansobera. Omwana yande tulo musajja asooka. Munaku 2 nandaga akalenzi. Munaku 3 nandaga akalala. Ayina abasajja nga bana nze noma ni bwentu bwenkuddamu. Mbolo kuba nazalo omwana kati eba mugamba konti abuke. Nedere wange bongamba ko nkubuli amazanto omwana yo mulaba. Byogedde bina bitufu nja kwogera naye. Oye muzadde muli baganda temukuba baganda banna muli balalu Kyagulanyi ntabamanyi tabalaba tobawulira nga bewera namalafu geno Uganda tudda mu nsiko namalafu geno Uganda bwetufiira efe twalwanira emirembe namalajja bwetukola bati oyo muyaya nyenjaga oyo mwana musirusiru awoza abanyarwanda amanyi twava amanyi bujjajjaffe ololo ayogera ki yawendula abantu bafungo bwa kabaka erererere hakali akavuga hakali kabaka bafe ololo mama nyabo zenajja Museveni kwemfiira era ololo baganda Genda mu America omuganda yakwendulya omusirikale toyina mpapula. Genda ebungereza omuganda omusanga ku Land Road akama. Nga boli omubye nnyo. Genda opangisa omuzigo oleke mukazi wo ku muzigo. Neiba wo omuganda yagenda omwebakako amugambe nga boli omwenzi oli malaya okola ki bakutabulira amaka. Teri munyarwanda ave na jambo kakati ngonoria onoria inogeji ngana chingana ba kana siveresi tuwa taina budobo tebaina budobo abaganda badira ba mataka kwero siku byalo baganda ero basanga badiringa mu poloti baba poloti yo mugenzi bajitunze babetaka lya bana balitunze ogenda kubukojja ogenda kubujjajja bago babana mu kikalu attaka niyo muyita abagagga babbi battaka Gwembuli abanyarwanda batana bakera ku machana bakola live video ngabaga mati Bobi Wine cannot be a president of Uganda. We want to tell you this. Era baganda mamuzanyire ku Museveni mwe Museveni yalwanirira enseno Museveni yataso obuyekera mu gwanga mulukumu lwenda na mwemerije mumanyi kyaliwo olaba Koheni oyo yageza ko kwesimba mu Buganda nabole makatolumbu yali esimba ku Buganda wololo chokapa makunkoma mupangisa emyaka 2 akunyumiza Koheni Gendo nonya abaganda balina office olagere mpapula ntoli musawu abalina amakiliniki nze na Chito Gloria saba mulimu ojaka sanga muli akasajja kaganda kachibala maka akole dwaliro kakutuna kati wanjimu wale ogamba otya tetuna mirimu wano abasawo bajjula abasawo batendeke nyonyonyonyo batawo bafe tulina abasawo 40 batendeke nnyo bambi nenga gezako lunako luddako gendo sinkano kabire endala omukete I'm looking for the job aja kudda bulungi okay you can leave me with your CV. Do you have a CV? Okay, do you have a cell phone number?
Yeah, put here, I'll call you. I'll speak to my manager. We shall see if she'll call you. Babuli kwambala bupale ne babuteke ne bambala loketo ne basibo butayi. Ne babera badijje nga bagande ero sanga dijjomba mugobye mu kirabu ngomulala ya mulimirira. Gendo kibuze kiyimbo wa ambiance bankulimba. Gendo kibuze kiyimbo bankulimba. Gendo kibuze DJ Rota. Musajja munyarwanda mubuze tiwakakosa badijja abaganda bameka. Nero sango no bamugambye na BSCD amugobye. Ono ya BS speaker amugobye. Ninga siya jibye. Be changa bukawe bati. Mumwe kubaje. Abaganda bajude mu Central Buganda magere kubigere mwagende abameka. Senga bali banyonkole senga bali basoga magere kubigere bali genze mwali balabye. Hypocrisy. Ebino kyagula ntabigambo manyi bagamba agamba mwana baboyi mweberere mumwe bali nnyo muri mugwe mukola monna era sawa yona tujja kwambala engule baboyi oye mukulembeze. N'abagumya ne basigala nga bapama ku nkoma basindika ebigaali police bagoba mu Kampala amasomero bagatunda mu nyumba babagoba omukazi avaamu olubuto abala bafendwadde mu ddwaliro teridagala buli kimu yabagamba mweberere mukati yakole ki omukazi omuganda yambala akalego okumala wiiki 2 akozamu ennaku ezo mwebereremu mukirizenga amazima ero busajja obuganda obukutte mundu mu Kampala businga okubeera obubi kaina pisto mu kibuga kekakwata amatayi kekakuuba kekakuba engwala omunyankole bajja kukwata kwata ni wagulwe kuja twende we nisikilize wewe let's I said come and follow me come and follow me listen I just want you to come Chine chiganda olujanga kirabo oganyo gena na office omunyarwanda nga kiro kachikwata jeke gwa mazingo tamba tugere chikusindika chiganda kino beba bagende kama ochanga bayiga abana banubya nili basulawa gundi asulawa baganda muli bankwe muli babbi muli bananfusi muli basezi muzikula n'abafu mutunde ettaka pussy wall chechibale besizo obuyinza amateka yo data bagala okutesa amajango otese zemba buli amazima omuchawo gena kundisa ogenda kuna ba mu Kampala nkube jinje onkole ki okole kigwe okole kigwe muli babi ola abayimbi abagenze gulu mumbulire yo munyarwanda omuno omunyankolo omu abagenze gulu wasali musalo ku kima sente mumbulire yo munyarwanda omajja ku TV nagambe kyatutute wasale kubanga eri bagita recreation sime sende za sime youth recreation sime zachi mumbulire yo mumbulire yo mu era mulaja na bebe kulu katali nubusasira olo anyanyani mbona bedira mamba bedira ngabi bedira ndiga mumbuli omunyarwanda agenza okusaba sente jagata muri banyarwanda beita nakayiza nga mwe bali bayimbi temuli beita ba Grace na Kimera nga munyarwanda neto mumanyi mwe bali batu bya mataka batu ani akulira land board mumbulire ani akulira Buganda land board munzire mwe kintu ani akulira Buganda land board munyarwanda ebyapa babijjawa babya mataka banange Buganda n'abajibye bajimazeewo ebyapa babijjawa ani akyuse ebyapa bananga mataka ga Buganda gonna bagatunze bananga amasiro genansa na bagatunda ani ali mu byapa ani ali mu byapa
Bobi Wine bamusengula kutaka Bobi Wine ani ali agoba Bobi Wine kutaka wali magere ani ali complain ngambo takalirie munya Rwanda bakoze sani si Muganda nakola statement mu Luganda hani era Bobi Wine taka kwaliryange era taka ngenda ditwala era taka elyo olore taka yali ani si Muganda Busabala beach eri kuki One Love beach ani abali bajesimbye musibaganda takali abuganda takali akabaka ani sibaganda labantu bana abalalu musoke mwebereremu muliyoko mutandika okulwanyisa abasigadde zibe nabalaba nga mwebereremu sija kuddamu bogerako mbamanyo okuva eno kapa mawansi paka mubongo. I know who's called the Muganda in the world. I know who are Ugandans people. Manyi acholi naberanga paida wanseko kumwalo je naberanga Nazemba tikane mputa zabo kuve wanseko paka mu Kampala nabachimanga Masindi nalinga chitugumu nali mu Busoga Idudi naluwerere Bujiri myaka 7 nalinga busi ya kuboda ngansala Kenya Sofia yonane nyingira manyo obongo omudugavu nalinga kasese kudunde ne Bulaka abamanyi Bulaka kati mbamanyi mwebereremu amajango otese nyaga abantu ngababiri nkoye enule magende bugenzi sawa 2 kitundu amajango otese tugene tonga mantu betu mamanya kafi abetu mamanya gafe mbamanyi sagala bogera kubana gamba nze walo chinte nakowe nakozino kwe kwogera munyarwanda munyango abana bakowa mwe babachaza simwe mwabatuma ngundi mulindwa abada tukulinze bannange tata abada kulinze bannange tata abada tugama mulindwa ajja abada tuli awo tutudde tata anji mulindwa azze ali nani alina mukyala we na mulindwa okay kanzije ha nabadde mbagulidde obukanzu wano obo mukyala namwe ekitenji kino mama atunga ebitenji kamuweyo kimu ne Gomez njamuwa senso balaba huwa mulindwa oluddeyo diru yabadde asawa 7 abana bange bakufumbira akamera obedda bakulinze Nkugambye Buganda Land Board sina kugamba Uganda nkugambye Buganda Land Board temwagala mazima amalamba tijangu gojo kufuna network amanga. Hello banjwa mama ninaze no man webale kusomesa byonna tubiwulidde ebyange naawe tujja kwetereeza eri mu box yaffe naye kati nze kyengamba Uganda right now Pato naye ali mu state of a panic mood okitegeera Pato muntu alina naye okukola emirimu gye ayinazoganye bakama be enadde ku byalumbuye na biki kati baba mudikinze out that's not a problem. The problem is now tulina ku kintu kukifa bakulula kulaba nti munnaffe bamukola ki bamureleasinga like now how many days ezigenze nga lumbuye tetumufunye naye bameka social media kyevude omuntu yenna oyalooza nti alumirirwa Buganda n'atunotifying nti banaye kati mbeera ya Ssaabasajja eriwo eti kale ebibi bibaawo ensobi zikolebwa naye lumbuye azubudde Uganda bangi how to use Twitter n'atubulya ebifa ku ttaka ekibadde kinaye kinewunyisa okulanga n'abantu abamu be yabuusanga nti gwe nno oli mu layini eno weetereze weesike eno nabo none of them avuddeyo awo olabira nti Uganda tetuli bumu nga Uganda. Well, Abaganda ekyo tukirina okubeera two face, buli we tulaga tuba tusikagana mu guwa kulaba ani asinga anaalya nte bwali kwagaliza okwo naye singa tukulina ng'amawanga amalala singa tusobola okwambushinga ekintu nga bw'olaba South Africa bwe mukikuba n'olaba nti nno store bagiyiikidde buli kimu bakibbye okitegeera ssaawa ya kaakati tube kuba n'abavuma abakola ki tugguse kintu kulaba nti lumbu yavuddeyo ate wano teriyo airline egenda kukkiriza muntu ne bakimanya nti lumbu yebamupublishinze publicly worldwide ku internet kwali n'amanya ge ne face ye ezo computer bwe batekamu bwe bati ne bascanninga
ng'amanya tegamachinga era tegenda ku accepting ejja kubeera rejected kati agenda kulinnya ku airline ki yate muntu asobola kutuula ku airline ki nga bamwambaza akaveera buli omu nakkiriza ennyonyi eyo gituulako bane tubeereko gundi ethica abantu abameneyo tebannatambula tebamanyi but ebintu bino ebimu technology is over n'omuntu akiraba okitegeera so kati tuleme kwesiba kwekyo ekintu kye tulina okukola oba bali balina bye bagguse buli muntu atuule mu kiti kye nga bwe twaddawo ne tuwandika nga free Bobi Wine free this ebyokuba n'otukubagana mpawo abamu bajja ate no propaganda ate biki abantu abamu tebakitegeera fakati ne radio ze Uganda TV kati Lumbuye waatabadde zino ennaku bafunyeeko ku buweerero bafunye ku customers abantu okwakinga naye trust me Lumbuye lwanaalabika bw'ati n'avaayo live gy'anaakola believe me or not social media egenda kubeera jammed trust me okitegeera so we need to be focused okitegeera kuba eriyo live gyenaddeko nga bawoza nti batugambye kwali kunyonya atuusa atya nga bannamawulire bali ne batakuba bifaananyi abasirikale abo kale tuleme kwemamaaza era bakyakupama ku nkoma bw'obaganga Anomani yatuvumye Anomani kuba ali South Africa so what he's based in South Africa naye ajja ku intelligent ye ku knowledge ye n'atuula naye gatulwawo nnyo okukkiriza kati abo abayimbi bonna tulina obbaboycottinga I'm sorry to say Kamili Muganda onene luli antu bamunyigira kutubonga nawe zaba ne nagendayo sente kati ne coming gundi era nawe agenda tugamba nti nno bane nagenzeyo lwa sente abo bonna tulina obbakola boycottinga ba MP ono badde beegonza ng'olukira lwa kapa ne tubawo obululu bamaze obbalonda batuuseyo none of them even ali ku pages abo apostinga free Lumbuye naye abantu babalaba basirise katubalinde ekisanja ekirala ekikola ki ekijja nabo kama will face them okitegeera munnammwe abayambi abataasiza famire z'abantu meka zaataasiza akoze naye kati right now bapropagandist abavaayo bali ku Lumbuye bamukola ki in the beginning nga right basooka mujajinga mayi bagamba kama is a bitch naye era agenda badde kati n'olaba Tamale Mirundi Junior byayogera Lumbuye oyo naye tumulinze saawa eri tujja kumusabula obudde bujja okitegeera ffe katukole ekintu mu undercover tujja kukiggusa ate Mukama Katonda tali amandaazi buli kye bakola bonna kabaagale kabakola Lumbuye tagenda kulinnya Uganda ati abali propaganda n'abavuma abakola ki tubateekeko maaso let's watch the sky is the limit ebyo bye byange ndabira Mama Liba ne Mama Bobby but big up kale bambi kale okay you kale take care bye the blessings okay all right Joseph bana njagala program yawedde dda njagala y'abantu nga bana buli omu bambi abeeko kayisaawo abantu abagala kuteesaako so I give out this opportunity to everybody to express their opinions you know so nenga jagenda gula sigala time has gone so tuite mu bwangu nine nfune ka sigala nange nfuweko nzanzo kulaba sebo tetuyinza kuva ku bantu 200 mu mmeka ne tudda wansi ku lukati banga tukyali awo kyegeza program ebiwedde tukoye alo kacha de banko ogamba otya muganda wange alistede babi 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 kwoli babi babi wanji babi babi Hello. Hello babi Je vale kosa. kale mama je vale Kasa. nakakanda nakakanda allo allo
Hello. Shift to Uganda. Hello? Wanji? Hello, Papa. Agambata papa. Yebale ko sebo. Webale nnyo. Kale papa koseda chikabiri bambi papa. Papa webale kusomesa gwanga, webale tusomesa sisuwa live yo. Naye bannayuganda abasigaddeko bannaye mubeeremu ku bantu amagezi, mubeeremu ku buntu bulamu, mubeeremu akategeera akatonotono wadde tuli basiru. Musiri ddala Abaganda kubanga ffe abasinga okwekuba. Togenda sanga mutolyera akuba Buganda nga bw'ogambye. Nze nzikiriziganya n'ebigambo byo. N'abantu tubeeremu akatoola tuleme boogedde biti simanya gundi awunya gundi. Bannaye ebyo mubiveeko tukwasaganize wamu kubanga twagala nkyukakyuka. Abasinga wano tuli bavubuka bato. Tuyigira ku bantu nga Nomani, ku bantu nga Lumbuye abayogera ekintu nga teyeesiseemu. Bokitegeera. Naye kisobola kisinga tutawaanya waneena abavubuka bato abasinga balowooza nnyo nti bo embeera gye balimu ebamala, embeera gye balimu nnungi, embeera gye balimu yeyo. Okitegeera Papa? Kati batusiri wadde tutagala tulinga muka gwa mukanzu tulemye okutegeera ensonga. Ate abavubuka basinga wano mulowooza nti muli bato. Mukuze, temugenda kumala kumera gundi wa byoya wansi wa bigere mutegeere nti mukuze. Bannaye twebereremu twagala mu Teacher Lumbuye ateebwe abeere bulungi. MC Nomani nkwagala nnyo era nkwagalira ddala. Sijja kukomyawo. Kale Papa. Biga. Kale Papa. Kale papa. Kale papa. Abantu mala muli bangi naye live yawedde dda. Nemba nyonyodde. Allo. Lero funye network. Yes, no. Ogamba otya tata wange. Yes. Sigamba papa ogamba otya. No. Lero funye network. Njifunya mzee. Je baleko sebo. Kale tata. Zichinjagade okuyisaawo. Tata isaawo sebo. Ebintu bya pato. Obwenda mulabako ku live ye. Naye nnekintu kimu kyemulabyemu nti alina fear. Alina ebintu bibiri. Alina fear ne pain. They've kicked him out of the whole thing. Ate yali ku ground. Kimuluma nga naye omuntu nga taano wa Lumbuye. Kula munenya kuba nti agambye nti let us not listen to anyone. Sura munenya because one alina point ye nga ye omuntu. He has pain. Why did they kick him out? Ontegedde akantu ako kegamba, ontegedde akantu ako. Kiruma. Nze saagala kirumamu. Ekyo nali nkirabyeko mu bannayuganda wano wendi. Sijja kukirumamu nti manyi ekyatuuse ku Pato. I know. And I stand with him. I stand with Pato. I'm not him. But I'm just telling them that the information watandika okwekuba okulwana Lumbuye agenda kuba Uganda. Yeje gye wayogeddeko ejjo eggulo. Yeje gye twekuba. Ekyokubiri. Nsaba bannayuganda ffenna tuddukire ku Twitter. Ojja omulanga gwo gwagenze. Nasiimye nnyo abannayuganda eggulo. Yesterday night Twitter bwetambula. Oje bwetambula. Eri mad. No man, I've never seen Twitter buzz like yesterday night. It's my first time. Ugambye sengete boto basomesa tebayiga. Oli akugamba ononya ba follower nga to babulira mazima. I don't, man. Let's just go back to Kugunderi. Let's keep on pushing. Demand for this man on Twitter. Facebook, nothing. Tell you again, Facebook. Today, Twitter. What you mulamwa? No man. Twitter, Facebook. No man. Thank you very much. Just live and I take a notification. I listen to you. I watch everything. At least
Mbeera wano Bambi. Thank you very much. Thank you very much. oh, Thank you very much. Fred, I guess ne wali wavuddeyo, he will know what you played. You have a role in his Oteredde Bambi network emujjeko Bambi. Kale mzee wanja kuddamu webale nnyo okusima muganange. Network emujjeko Bambi. Sabula kankulete sabula. Sabula ndozo bagobo abantu nga bangi gobo sembayo. Live tuvudde wala. Kuva ku bantu 12 mu mmeka basetegeza abantu bagenda kuwumula. Sasa kachale banka gamba ata boss wangu listed alali gundi ani kuliko mwala ali kuno alo ngenda kunonya kusigala zendi bubi watu wali ka filter kengenda kunywako packet ziweddemu mujankwate simu yogera tugene maso sigala aweddemu munyera kumukumu ninga chuma cha muda sigala aweddemu gwe nkugobi kandi to mulala Bobby Wine wama jango yogere Bobby Wine go bosemba yobo ina network Bobby Wine jango yogere tumalirize Anion Allo Bobby MC Nomani Ogambye otya taata ye tuli ono yogerako ne Dr. Arizona nga bulijjo nalo muganda wange yebale nnyo omulimu gw'okola mannyo nkwebaliza ddala Dr. Arizona wanemeru nsubira omutegedde bulungi ngutegedde meruviru kyekimu webale nnyo bannayuganda naye bannayuganda abo nze ndi munyiivu nnyo eri bannayuganda bannange kuba abantu abamu baagaana otegeera tebamanyi naki kye bayita Uganda bwe tuvayo ne twogera erinnya Museveni oyo simanya Museveni omunyampi temuddamu liyisa mukama naye abantu baddamu ne boogera simanya gavumenti oli omusajja munyarwanda yajja kulaakulanya abantu be nakununula abantu be tajjangako kununula Uganda njagala bwe tuba twogera erinnya Museveni oba gavumenti ya Tibahabulwa tuleke giteeka ku bigambo byaffe n'ekigambo ekirala ky'oyogedde ekigambo ky'enkwe ekitulemesezza okugenda ku bukulembeze n'okubanga tukola buli kimu baganda baffe abamu bw'otunulira abantu bonna abavuma pulezidenti waffe bonna ba central teweebuuza gwe bajjo mukasa bajjo lwaki ovuma Bobby Wine oba okitegeera muganda wange naye nga tewabeerangayo munyankole yenna oba munyarwanda oba mukyoli oba muki avaayo n'akola video nga eri against president wa NUP oba mukulembeze wa NUP yenna bakosa amanya gaffe nedda abamulaba bakosa amanya gaffe bayigoluge nedda mpozi n'ekirala MCA bano ababaka bano betwalonda ababaka bano nga tetunabalonda buli omu buli lwaggulo kaŋŋambe nti buli ssaawa ababaka baali bapositinga buli ssaawa nga babeera ku live bateekayo bubaka bakola ki naye okuba twamala obbalonda bo ne bagenda mu kintu ne basirika njagala tubateekeko eriisa ejjogi ababaka ba NUP bonna mubalaba basirise abakola balondemu naye nga tulina ababaka bayitirivu ekyo ekintu kye bali bameka bibiri mu meka bali nkaaga something sorry bali nkaaga ya naye bonna basirise ku ssaawa y'akalulu wano baavangayo ne bapositinga nnyo ne batambula nnyo zeeze enkwe ze twogerako MC Norman nkwagala nnyo nti otambulira ku mazima nga nze ekikopo nkiyita kikopo ne gama nkiyita gama oba okitegeera muganda wange tulina obusungu bungi nnyo obulumi bungi nnyo bwe tulina ku mitima jundu Bosco byatulese ku mitima bingi nnyo okubanga gwe mukasa tetunuulira bakazi abazaala nga bafa everyday
okubanga gwe mukasa totunuulira bano abaana abasomera mu miti abatambuza ebigere abalina envunza nga n'eddagala ly'envunza lyalema otuuka mu Uganda naye nga minisitule eziri sente ezijja zonna zigenda mu bo balinnya ennyonyi ne bagenda osayininga sente z'eggwanga ne balinnya Tibahabulwa simanya Abuhabulwa simanya Agaba ne bagenda ne basayininga sente z'eggwanga esente zaffe ze tubonaabonera omusolo gwe tuwa Uganda gwe gusasula abasirikale b'ab'e Rwanda ffe ne tusigala nga tukola ki nga tubonaabona n'otunuulira simanya mbu basajja minyo n'ovaayo bakuwadde bamuwadde tooyi bamuwa tooyi n'avaayo n'alaga tooyi ya pisto n'atandika okwogera ebigambo nga mutwalo naye nga talina kyalina musajja mukulu ali myaka gyakufa naye nga n'ekikumi takirina n'okukola kwamulema omufere ebbalamu n'avaayo n'amusayiningisa foomu bw'amusayiningisa foomu ayingire mu NRM kwegamba n'otunira abasajja abo bonna nga tobategererako ddala muganda wange oba okitegeera omusajja omufere yavaayo n'agamba sayininga foomu ezikukkiriza okuyingira mu NRM naye nga bbalamu gwanifala gwagaba kaadi eziyingiza abantu mu NRM naye n'asayininga omusajja omukulu ali myaka 7 nga yaliwo n'emirembe giri egyaliwo naye ng'akyayogera ebintu ebitakola ki ebitakwatagana nga ye talina bulumi bwonna ku mutima nze kinnuma nnyo okubanga bannayuganda tuli bantu bakozi nnyo naye ekintu ekitulemye nti tetweyagaliza abasinga enkwe nnyingi nnyo n'obeerawo ng'okola mu kyalo eri ekayunga eri wansi afa azaala afiira mu kkubo nga tasobola kutuuka kayunga ne boda tewali ekkubo tewali abasajja kankubuuze sebo njagala abaana batikudde ssente wano okimanyi bulungi yesebo njagala ombuulira abanyarwanda baali bagenze masabo ne batematema abaana batikudde ssente sibawuliranga nayo gwe nali mmanyi yali omu baganda oba okitegeera muganda wange naye nga lwaki n'otunulira omusajja gwe bayita akasajja kano ke bayita simanya Ronald Mayinja kasajja tukuze kayimba kakozi kakola sente kalina sente naye paka nakati takutanga sente alowooza eno ensi agenda gikungula n'olya mu munne olukwe Kyagulanye yalowooza Mayinja nti eno ensi agenda naye agenda gikungula agende naye Magombe buno obulamu bw'ensi bwe tubeeramu tulina kubeerawo kweyagaliza akatono k'ofunye kalye ne munno naye nze Norman kinuma nnyo okubanga nze nsobola okwevuga naye ng'omuntu omulala atambuza bigere kinuma nnyo abasajja abo bali gride nnyo abasajja abo babi nnyo abasajja abo DJ Norman abasajja abo babi nnyo nze obusungu bw'erina ku gavumenti ya Tibahabulwa n'abantu bonna bakolera mu 7 obusungu bw'erina nze ng'omuntu okulya omuntu kibi naye nsobola okukwata omuntu n'emulumaluma n'emugaya n'emumira obunyama ku lw'obusungu bwe nnina muganda wange abantu babonaabona abantu baffe babonaabona e Uganda obadde ekimanyi Norman nti omuntu e Uganda abeerawo n'amala emyaka 5 nga takwatangako mitwalo 10 kumubeera mu nsawo nti gigino gya kaashi naye ng'ali mu nsi muntu mulamu atambula naye ng'abasajja babba sente Norman nze nali nsuubula okuva e Dubai naye ng'okiriyalinga ebintu wali ku revenue ina kubeera na agent naye ng'oyo agent olina omusasula naye nga Munnarwanda toyinza kusangawo agent na Uganda oba okitegeera buli office kyogendamu n'ogenda e Busia n'osangayo OCCID Station Munyarwanda e Busia teri baasoma buli office nze gyenooza nti abantu abawagira NRM bonna abo ne bano betubeera nabo mu diaspora nti tebatambulangako oba tebagendangako mu bitongole bya Uganda tebakolangako mirimu gyonna nga bali awo bo ku kyalo kwe yazaalibwa kwakulidde nga tasobola nakuvaako nga ne bwabuukako n'agenda mu district endala afa bufi yensonga lwaki agamba Museveni abeerewo naye singa omanyi singa omuntu ategeera obulumi abantu be balimu mu ggwanga lyaffe Uganda embonaabona abantu baffe gye babonaabonamu naye nga bwe tuli si bwe tulina okuba ensi eyo Katonda yagituwa Museveni si ye nannyini Uganda Museveni talina ndagano gye yali akozeeko ne Katonda nti alina okufuga Uganda ne famire ye Uganda yaffe ffenna
ebintu ebirimu byonna ebiri mu ggwanga lyaffe Katonda yabituwa ffenna tubirinako omugabo naye nomani kikugasa kigwa okubanga oli mu bbangalo naye nga munnaasula bweru kigasa kigwa okubanga oli ku nkoko naye nga neyibawo n'ekyokulya talina kale muganda wange nze omulanga gwange gugende eri abo bonna naddala bavuka bannaffe bano ba Ashbag Kato yajja wano ne tumuwaana nnyo nga tumanyi tulina munnaffe naye nga tulina musota nzijukira wali okuyimbira n'akayimba wali ku stage pulezidenti ng'agenda oyingira lwe twali wali tukanyukira nnyo naye nga tulina musota oba okitegeera muganda wange naye nga yene essaawa bannayuganda bwe tugaana okwebereramu ku mulembe gwa Kyagulanyi kaweddemu alali kale muganda wange saa zigenda kuwera 3 nagenda gula kusigala kankwerekereza amina ssebo tweyanziza nnyo weebala omulimu gwonna gw'okola naye nga bannayuganda bannaffe tulina okwebereramu tuve mu bintu by'enkwe bali abasajja beekwata bakkaanya ensonga lwaki basobodde okukalakata Uganda emyaka 4 naye naffe tuba tetwebeereddeemu wallahi guno omulembe gwa Kyagulanyi bwe gugaana kuba batusseeko abantu bonna abaali basobola okununula Uganda tuli mu buwambe ffenna tewali ali seefu tulina okwebeereramu muve temuddamu bannayuganda temuddamu kuyisa linnya lya Tibahabulwa mu kamwa oli munyampi tatwagalangako ate talitwagala si munnaffe munnaffe mukimanye buli kye mulowooza kyonna temulowooza nti Tibahabulwa agenda kera ku nkya akolere bannayuganda for last 35 years talina kyakoledde Uganda ng'ovaayo gamba nti kikyagenda okola mu myaka gino ng'ali mu myaka gyakufa emyaka gy'alimu gya nsobi ali mu tteekateeka mutabanyiwe bajje batukalakate y'ensonga lwaki bagenda kujjawo emayiro kati aleete abantu be bonna okuva eri Kenya okuva e Tanzania bonna abaleete bajjule ku ttaka naye ng'ali mu Buganda Land Board Muganda kibi nnyo bibi ddala kale webale nnyo muganda nnyo neyanzege naye nze obusungu bwange bungi nnyo simanyi naye okukakkana Museveni ng'amaze kuva ku ntebe ya Uganda amina nnyo amina kale webale nnyo Mukama webale ddala muganda wange obudde bugenze webale nnyo muto wange nkuwulidde Bobi Wine kati kemigabo toyina network amanya abasigadde kamberekereze bannange ngene nfune kasigala obudde bugenze ngena funa no kasigala ngena nakunaabako ebbugu mulenzita akati nalabagana mbere bulungi Mukama abakuumi kira musanvu kasise satulu bogole mpologoma yedde popa apa the voice in peopleworld.com MC Norman Ganja ku Instagram mugende ku Twitter abasigadde mwenna mugende ku Twitter mugende ku Twitter mugende mu tweetinge MC Norman Ganja genda eri mu tweetinge gendo retweetinge ato tweetinge so postinga our comrade brother father a Ugandan citizen was kidnapped in Turkey. We call upon Turkey to free our brother Fred Kajibi #free Lumbuye chimala tegede chiwede